Enoye program kumu mutindo ngewagiddwa Masa Industries Uganda Limited abakolera ebizimbisibwa by'omutindo ebikolebwa mu nkokoto. Tukwaniriza mu studio za TV ya fake sebo mwagalwa wabanji akawungeza akanyuvu atena te erigwe omulabi wa program kuma mutindo wano ku WBS TV ndi Charles Kasumba omufefesi omutestesi atera omwanjuzi onaku lwa kazooba esawa ziri bbiri n'ekitundu ezakawuza masiga fenno tuba tukuse buseke era nga twesimbye bwantoogo mweno program eyabo abakuumi omutindo mu ggwanga lino erya Uganda. Master Industries abo be bateeka ssente mu program eno bakola bizimbisibwa eby'enkokoto eby'omutindo kati gw'anoonya pavers, loafers, balustrades, simba roofing tiles, kimenye bo bakikole owulidde gwe buli kyonna ky'omanyi amatofaali ag'enkokoto oba zino zebaleeta wokwe slabs ogenda ku Master Industries bajja kuba bekutuusaako bali banda ku luguudo luno olugenda ejjinja otambula ebigere mpawo biraga ojja kuba olaba ekipande gali kwoleka ekiwandiikiddwako Master Industries awali show ground yaabwe oba giyita ekibangirizi oba olisize bakola ate era ne woofiisi z'abakitunzi awo we ziri olyoka olabe ebyo eby'omutindo ebizimbisibwa naye essaawa zino nabo mbagamba baba banyuse naye sooka okwata akanamba k'essimu kano bakubire enkya bakeere ogula ebizimbisibwa nooti 7752588960 namba ya Master Industries ate akatimba kali kavonola bivunikiddwa oba webusaiti yaabwe baliko www.masterindustries.biz www.masterindustries.biz ojja kuba ofuna Master Industries naye kansooke nkutwale mu ebyo Master Industries byekola ate oluvannyuma nga naye bwe weeteekateeka okomewo tukomewo fembi emboozi egwa makerenda wano ku Bidico Uganda. Oteekateeka okuzimba ennyumba ey'ekirooto kyo, jjangu Masa Industries Uganda Limited ofune ebizimbisibwa ebikoleddwa mu nkokoto ebiri ku mutindo gw'ensi yonna. Ozimbe, owumule, tukola pavers, culverts, curbstones, roofing tiles, fencing poles, max spans, concrete blocks, balustrades n'ebirala bingi. Tukozesa tekinologiya ow'ebyuma eby'omulembe ekibifuula ebigumu eby'omutindo ate nga biwangaazi. Tukola mu bungi bwonna ne mu sayizi zonna. Jjangu ofiisi zaffe ebbanda ku luguudo olugenda ejjinja oba ku factory yaffe enammanve tukubire ku noti 7752588960 oba ku webusaiti yaffe www.masterindustries.biz Master Industries Uganda Limited ku lw'ebizimbisibwa eby'omutindo ebikoleddwa mu nkokoto natinyetinye ng'enkola yange bweri yogayoga ndi ku Bidico Uganda Limited Bidico bwenjogera Bidico bannayuganda ate era n'obusukka nsalo za Uganda bategeera Bidico kyeki kati nno mu program kuma mutindo gwe nkugamba bugambi tuulokkalire tuganye ekintu kyonna kusesetula newankubadde kutawaanya ogenda kuwulira emboozi bwegwa makerenda wano ku Bidico ku ttaka lya Kyabazinga gye tuli siri nzekka ndi n'omugenyi wange ono nga ye mukukunavu akulembera ekifo kino oba addukanya emirimu mu kifo kino oyinza omuyita general manager naye mbagamba bulijjo nti lubaale w'omulamu tasamirirwa kamukwanjulire ate era akwebuulirira amannya ge n'oluvannyuma emboozi jagwa makerenda olulimi luyinza okukyukamu nga bulijjo kubeera olaba ne kale ekyuseemu ku kala zentera okuleeta naye manyi tugenda kuba tutambula kasabu kanyama. Oh, come you, sir. Thank you. Please introduce yourself to the viewers. I am Shubhaji Ghosh. I am General Manager Bidico Uganda Limited. And we are here to serve the people and create industrial environment in this country. And would like to grow as much as possible in coming years.
Thank you very much for calling us. Mwami Suvrajit Ghosh, one general manager of BDCO Uganda Limited. Could you please tell us the truth about the historical background of BDCO Uganda Limited? BDCO Uganda Limited is basically a joint venture company between two big groups. One is BDCO Group of Kenya, and another one is Wilmar International, which is based in Singapore. It's a Singapore stock exchange listed company. Wilmar started operation in Africa sometime in 2004 with partnership of BDCO, and Uganda was their first joint venture. After that, in next 10 years, we have expanded our business in 10 other countries in Africa, but Uganda remained the first and foremost country for us. We bring in this country immense expertise of international plantation farming, international quality of oil refinery, international quality of soap processing, and that is the success of BDCO in last 10 years. There was a lot of resistance when BDCO Uganda was just inaugurated in Uganda, especially from the people of Kalangala. How have you managed to overcome that great pressure you went through? We overcome all the pressure through dialogues. We spoke to the people, local people, rather than speaking to the people who hardly visited Kalangala before. We started our operation in 2004 in Kalangala, and now we are in 2016, 12 years down the line. We invite anybody and everybody to come to Kalangala and see the growth, see the progress and see the difference. Anybody who has been in Kalangala before BDCO went there, they may have seen how Kalangala looks. It was a small fishy village where people were more indulged into fishing activities. Now you go, it's a very vibrant town. You have all the facilities in Kalangala: roads, electricity, banks, schools, hotels, everything there. And we very proudly we can say that the Kalangala farmers are the richest farmer in this country. So that is the success. People may have their doubt initially, but now we get a lot of support from the same set of people, because they went there, they have seen the changes, and they believe what we have committed before coming to this country. So thanks to the people who supported us in Kalangala. And we need more support to grow this kind of business, this kind of commercial farming, where farmers are looking for making money rather than only eating for themselves. Mr. Ghosh, our esteemed viewers know BDCO as the leading manufacturer of household products in Uganda. Can you please tell us at length the leading brands and products that you manufacture here? See, BDCO Uganda is basically a company which operates in two different sectors of the business. One is palm oil refinery, and second is the soap and detergent manufacturing. Now we have a big refinery in Jinjar. We have big soap plant and detergent plant in Jinjar. Our brands are very popular in the market. We get a lot of support from people. The brand Fortune, which is made for this country, brand Golden Fry, which is traditionally an East African leader, which came from Kenya, brand Ufuta, also a East African leader. Then we have the largest selling soap in this country called Y-Star. We are the first company to introduce a full-scale white soap. Otherwise, people used to use blue color soap earlier before we came. So that was an innovation from our side. A year back, we introduced our magic detergent powder. Earlier, there was only one or two manufacturers in this country. Most of the detergent powder was coming from Egypt and Kenyan market. And in 1 year time, we got a very good success in detergent powder also. And we are in process of expanding our factories in year 2016. So, end of this year, we will be investing another $30 million to double our capacity. So that's a very good sign for the country, that anybody who has come in last 10 years has expanded thrice. So that's the support economy and country is giving us.
brand White Star and brand Fortune Bhutto. These are the household brand. You go to any village of this country, even the 5,000 population village, you will find people are using these two brands. Sure. We are the first company to introduce oil in small sachet, because we found that people are big population is not able to afford the oil the way companies were selling here. So we started with 25 ml oil, so they can buy as and when they want. And now that is the largest selling brand in this country for oil, Fortune Bhutto. And we use the palm plantation oil, so we can truly say that's the oil made in Uganda and grown in Uganda. So we always say that our soil, our oil. So Fortune Bhutto is our soil, our oil. Fortune Bhutto, White Star, these are the two flagship brand for company. And Magic as a detergent brand is catching very fast. So we are hoping great with these three brands in coming years also. Ochala ba program kumo mtindo wanoku WBS TV ndi Charles Kasumba akufefetera nenteka teka atolwo nekwanjulira program kumo mtindo aba Genesis Records babera mabega wa byuma okufumba ekifaananyi ekyo kyolaba ekyo nabo eyo gye bakugukira atolwo nze nenkola ekintu kimu nenkwanjulira program eno ku lutimbe kali kwoleka olwa WBS TV abantu abalikoze ebyensonga abantu abanyenyeza eggwanga lino n'amawanga amalala nga bayita mu ebyo ebikozesebwa eby'omuntu wa bulijjo oba ebyo ebyetaagibwa obulamu obw'abantu abalamu nga gwe nange Mouse Industries be batusindika okola omulimu guno ogw'okufefetera ababakuumi omutindo gwekola ekintu kimu tambula ng'odda jjinja awe banda ojja kulaba ekipande gali kukoleka awe wali ne showground yaabwe oba ekibangirize we boolesezza bye bakola ojja kuba obafuna ogule amatofaali ogule balustrades ogule bupavers ogule buli kyonna ekikozesebwa mu kuzimba nga kyankokoto roofers ridges na byonna ebyo ebikozesebwa ng'ozimba naddala gwe azimba ebintu ebibeerera kwata namba y'essimu eyo 0-7-7-2-5-8-8-9-6 bakubireko bakeere nkya ogende ogule omule beba Mouse Industries kankutwaleko mukummula kanyongere nkulage bakama baffe bano bye bakola ate n'oluvannyuma ŋŋenda kudda emboozi tugisuule amakerenda nkyali n'omwami Gosh ono nga yakulira abakozi mu kitongole kino oba mu kampani eno eya Bidico tovaawo. Walaba program kumo mutindo ngewagedwa Mouse Industries Uganda Limited abakolera ebizimbisibwa eby'omutindo ebikolebwa mu nkokoto. Are you looking for genuine concrete building products? Come to Mouse Industries Uganda Limited, the leading manufacturers and suppliers of genuine concrete building products in East Africa. We manufacture pavers, culverts, capstones, roofing tiles, fencing poles, mark spans, concrete blocks, balustrades and many more using modern high-tech machines for quality assurance to suit our customer need. We have them in plenty and different sizes. We're located in Banda, next to Banda Stage, 5 kilometers, Kampala Jinja Road. You can also visit our factory at Namambe. Contact us on 0772-588960. Our website, www.masaindustries.biz. Bwolowooza ku bikozesebwa mu mizannyo tosagaasagana jangu mu Katumwa Sports Center. Tulina pool tables, table tents, ebyuma bya gym, emipiira, emijoozi, engatto z'omupiira, ez'emisinde, canvas n'engatto endala zonna, swimming costumes, tracksuits, jackets n'ebikozesebwa mu mizannyo gyonna nga tents, golf, omupiira, emisinde, okuga n'ebirala bingi eby'abaami, abakyala n'abaana. Ate mu ab'amakampuni, ebitongole, amasomero ne clubs z'emizannyo tubalowoozezzaako mu ngeri enjawulo. Kozesa omubiri gwo obeere mulamu. Gula ebikozesebwa mizannyo eby'omutindo mu Katumwa Sports Center. Tuli ku Tropical Complex, Bench Wanuka Street, okuliraana Equatorial Hotel. Essimu 0-7-7-2-4-3-2. Katumwa Sports Center ku ebyemizannyo ebiri ku mutindo. Jaja wacu yagalanye yenye. Banyini ya bagikola bagikola bulungi. Tugambe nti omukolo guno kye kyuma. Ne bagiteeka wano. Jandikampola ng'ekisaaga. Kekai. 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 Kekai.
nga mpewevu enjerwe baloka bagiteka mu bipimo nyiyuke bwa ayo yengana orore bon chowuri ayo yengane ntufu Blue Ribbon, kulewa Master Grain Milling Company Limited. Aba sangibwe jinjanjeru Kayunga Road. Esimu, noti satu mwenda satu, bili munana, noti nya, musambu munana. Blue Ribbon, engane ya na madala. Walaba program kumo mutindo, ngewa gedwa Master Industries Uganda Limited. Aba kulele bizimbi siwebi o mutindo, ebi kulewa mungo koto. Atena tekulikayo mkumu la mwoko, jetuwa de nga tukupumba ensimbi, eri bakama bafembutari. Tuchalua nukupidiko Uganda Limited. Wetuogera bidiko mujimanyi bulungi bana Uganda mumanyi ebintu bingi bibakola omuli White Star Magic balina Fortune Buto ne products endala nyingi zebakola no ku bidiko katino tubakuletedde mu program eno kuma mutindo oyongero bamanye ebintu bibakola bintu byolya ebintu byokoze sanga biva mu bidiko wetago kongero kubimanya nyasongola kifetu fefeta ne tuyingirira ddala mu source netukuletera abantu bano oboli yao nawe no bamativu nti sente zange benzi twalira bakola ebyo obulamu bwange bwebyetaaga nkyali ne mwami Suflajit Ghosh ngono ye general manager owa Bidiko Uganda Limited oba akulira abakozi mu kifo kino tukuuma omutindo naye mpola mpola tuwulira gye nvudde wa kampani eno biche basobosiza okuma mutindo era na biki ebigenda maso mu kampani ya Bidiko Uganda Limited. Mr. Ghosh, how come you back from the commercial break? Now, I want us to know what makes Bidiko Uganda Limited exceptional or special from other service providers, especially in this field of quality and standards for consumable products. The main difference between us and others is our international expertise. We are present in many international countries, Europe, Africa, Asia, and we have a dedicated team for managing quality who looks after the international standard across the country, across the globe. So what they do, they every quarter they came, they come here, they train our people. So we achieve the standard what probably Europe has achieved in today's scenario. And we are not very far behind. Okay. So that is one of our strengths, because we are not only following what is happening within the country, we are following very closely what is the international standard at present. And that is one of our strengths. We have dedicated team who are expert, who have expertise in food safety, quality management, production, good production management. So, and they travel across the globe and take best thing from each of the countries and try to implement across. So that is one of our strengths. The way we do business here is completely different from the business people used to do in this country. Why I am saying that? I am not saying others are bad or good. Why I am saying? Because we are bringing the fresh technology, we are bringing the fresh ideas from our own sister companies across the world. And we are continuously learning what they have achieved, the safety management, the production management, how to keep your factory clean, how to train your worker, isn't it? So we have a program called Train Your Trainers, and there all our department heads and their deputies are going across African countries, and now they are training to the rest of the African countries. So Uganda is seen in our group, seen as a trainer to the rest of the African countries. We have 5 trainers here Sulozo obugaga mu program kumo mutendo zikutusibwako Blue Ribbon engano kawomera esangibwa maduka gonna ne mu supermarket zonna okwetoloola eggwanga lyonna. Nkwaniriza ate nate mu sulozo obugaga wano ku mu program kumo mutendo. Sulozo obugaga banafa ba Blue Ribbon be bazitutuusaako. Abo nno bwe twogera Blue Ribbon tutegeeza ngano. Engano ey'omulembe guno, engano ekola ekyo kye weetaaga, ekola amagoba ate n'ebyo byekola
tujja kusanga mu kwemulugunya kwonna ebipimo biwera ate era eri ku mutindo quality ekyo kibasookera ddala okutunuulira bagikolera jjinja ku master grain milling however netalagira amawanga gonna naye nga bwe gamba bulijjo njogera bino ng'amasimu agogola bawansi ngambe namba z'essimu eziri ku bwenyi bwa TV yo bwekopolola bw'oba oli jjinja ennamba yiyo abali e Kampala abamabega wa Lugogo Rugby Club ojja kuba naawe obakubira ku namba y'essimu eyo ab'e Kampala mwekka ojjeko ogende ofune Blue Ribbon abali e Masaka ku Miwula Traders ennamba y'essimu yiyo mwe abali e Mityana Mubende nammwe ennamba y'essimu yeeyo eya Blue Ribbon ate n'abanywanyi abali eri abamasaaba tubayita abamasaaba ennamba y'essimu mwabali embaale ewa mwami Emmanuel Opio ku Robiga Investments abali embaale mugimanyi awujja okusanga Blue Ribbon kuba ennamba y'essimu eyo bakutuuseeko obungi bwonna obwa Blue Ribbon bwe weetaaga be bakuleetera kana akaseera oba kana akanyumero aka ensulo z'obugagga nkyali n'omukukunavu ndi n'omukukunavu mwami Subhrajit Ghosh omukukunavu wano ku Bidco Uganda Limited Mr. Ghosh, I welcome you again in this particular segment of Ensulozo Gaga. Now, we want to know, most large-scale companies or institutions have a big number of employees. Now, what should employers look at if they are to maintain this great labor force in terms of welfare and protection? See, two things very critical. One is train your labor. Okay. If they are not trained well enough for that particular industry, then you have to look for somebody else. So you train your labor, they remain with you. Then pay them well. When I'm saying pay them well, doesn't mean that go by the market rate. You have to see beyond that. You have to see how the economy is doing and create a reward system for all the employees. They must know that extra work in terms of adding value to the company will bring more money for them. So that's how we look in our company. We have a lot of incentive schemes for all the staffs. Apart than what they are earning as their salaries and wages, there are other extra income opportunity. That's yes. Now welfare part, you have to ensure three things: that your staff should not sleep with empty stomach. That's very crucial, isn't it? They should not spill. So what we have created, we have two canteens where all the staffs are given food during their 12 hours work here, and then our salary structures are quite higher than the market. Okay, because we believe in training people. So we also think once they have trained, they deserve more than what their other colleagues are getting in some other companies. So that's number two. Take care of their health, take care of their education. They should not be worried about what is happening in my house. Sure. When they are working in the factory, in the office, they should be 100% with mind and with body present in the company. That's how they can contribute their 100%. And reward system is very, very important. For their safety, we have a very, very elaborated safety guidelines for all the staffs, and nobody is allowed to breach that one. So safety is our primary concern for our company. We, means at no cost, we can breach the safety norms. And you can see the general safety rules which is written there. So that is, you will find in every stations in the factory. So safety, healthcare, and they must be motivated enough to come again tomorrow back, because that's how one of the biggest problem in our country is absenteeism. Exactly. It's a very big problem. And people do absent sometime when they are not motivated enough to go
next morning back to the same work. Isn't it? They have money, so they are not motivated enough to go for tomorrow morning. So they are waiting for money to get finished and then look for job. That is that we are trying. We have a periodical worker of around in our factory 400, and you will find that the absenteeism rate is less than 5%. Oh, that's better. Less than 5%. So we are very proud of the people who are working with us, and we take their suggestion. There is a union working in our company. They come with their suggestion. They also stand as a bridge between the management and the workers. They listen to both the sides and bring best solution over the table. Okay. So these are the things. Communication. Communicate to your staff and find out what they are looking from the company. And then we also ask the staff what we are looking from somebody. And an individual staff, this is my expectation, isn't it? And we have to match somewhere. If those expectations are matched, then there is, I don't see much of a problem. This is Nsulo Zobugaga, one more program kuma utindo, ne banafe haba Blue Ribbon. Sulu z'obugagga mu program kuma mutendo zikutuusibwako Blue Ribbon engano kawomera esangibwa maduuka gonna ne mu supermarket zonna okwetooloola eggwanga lyonna. Nkyali ne general manager wa Bidco Uganda. Tuwayamu atubuulira bano bo basobodde batya okuuma omutindo. Nze nno sisobola kikola nga Mass Industries tansobozesezza abo bakwata ssente ne batusindika olwo nno ffe ne tutalaga ne tukufefetera bano abakumi omutindo. Nja kusaba ate nateneera okkirize ekitundu kyaffe ekisooka wano ku Bidco nkiwunzikire wano kyoba okola tova ku TVyo ku lunaku olwa bbalaza wiiki ejja. Tugenda kuba tukomawo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri wano ku Bidco. Olina bingi bye weetaaga okutegeera, olina n'ebibuuzo bingi. Tukwejjukiza oba olina byoyagala okwongera okutegeera ku makampuni gano getukuleetera agakuuma omutindo, obanga olina ekibuuzo kyonna ekikwata ku makampuni gonna getuze tukuleetera naago, oba oliawo gw'oyagala okukuleetera. Abantu abamu mwe mututuma nti twagala Bidco, twagala Silver Aviation, twagala bano, ne tuba fefeta ne tubabaleetera. Kati oba olina ekibuuzo, ekiteeso oba olina ekyoyagala okukwabula, genda ku katimba kaffe aka www.genesisrecords.co.tg oba ogende ku Facebook page yaffe. Awulidde, genda ku Facebook page yaffe eya kuuma omutindo. Ekigambo nga bw'okiwulira, genda mu kompyuta yo, mu ssimu yo, wandiikamu ekigambo kuuma omutindo. Eyo ye official page yaffe eya Facebook. Ojja kuba ofuna byonna bye weetaaga okumanya n'ezimu ku kampani zino ze weetaaga oboolyawo okuddamu okulaba video zonna kweziri. Osobola okudownloadinga video ezo, olaba amakampuni Bidco zirabe ekyo kyoba tewalabye. Ogenda ku website zaffe oba ku Facebook page yaffe n'olaba ebyo Bidco byekola, n'olaba ebyo amakampuni getukuleetera byegakola. Osobola n'okuteekako ekibuuzo kyo, kijja kuba kikuddibwamu okuyita ku bakugu baffe ababeera mu byuma ebyo. Kkiriza tuwunzike ekitundu kyaffe ekisooka bwe tuti wano ku Bidco Uganda Limited. Tugenda kuba tudda n'ekitundu ekyokubiri. Omugenyi wange mwami Gosh sijja musibula kubanga tukyali naye. Gwe tuva ku TV. Program kuuma omutindo ngewagiddwa Mass Industries Uganda Limited abakolera ebizimbisibwa eby'omutindo ebikolebwa mu nkokoto. Oteekateeka okuzimba ennyumba ey'ekirooto kyo? Jangu Mass Industries Uganda Limited ofune ebizimbisibwa ebikoleddwa mu nkokoto ebiri ku mutindo gw'ensi yonna. Ozimbe, owumule. Tukola pavers, culverts, curbstones, roofing tiles, fencing poles, max spans, concrete blocks, balustrades n'ebirala bingi. Tukozesa tekinologiya ow'ebyuma eby'omulembe ekibifuula ebigumu eby'omutindo ate nga biwangaazi. Tukola mu bungi bwonna ne mu sayizi zonna. Janku ofiisi zaffe Banda ku luguudo olugenda Ejjinja oba ku fakitole yaffe e Nnamanve. Tukubire ku nooti 7725889 noti oba ku webusayiti yaffe www.masterindustries.biz.
Bwolowoza kubikosibwa mizanyo tosagasagana jangu mukatumwa Sport Center. Tulina pool tables, table tents, ebyuma bya gym, emipira, emijozi, engato z'omupira, ezemisinde, canvas n'engato endala zonna, swimming costumes, tracksuits, jackets n'ebikosibwa mizanyo gyonna nga tents, golf, omupira, emisinde, okuga n'ebirala bingi ebyabaami, abakyala n'abaana. Ate mu abama company, ebitongole, amasomero ne clubs z'emizanyo tubalowoozezaako mu ngeri enjawulo. Kozesa omubiri gw'obeere mulamu ku ebikozesebwa mizanyo eby'omutendo mu Katumwa Sports Center. Tuli ku Tropical Complex, Bench Wanuka Street, okulirana Equatorial Hotel. Esimu 0732-43422. Katumwa Sports Center ku ebyemizanyo ebiri ku mutendo. Stand up.